Yeah. Olutalo lwa Doreen Kabareebe ne Rema namakula. Eh. Nga lutabuse. Rema yavayo nagatakiza basajja mukwata kwata ku mubiri. Yes. Kabareebe namugamba nti gwe wazalira ne kulujja oina abaana babiri mbasajja babiri wazato nafumbirwa. Yes. Ogamba otya ntokiza musajja kukwata kwata ku mubiri. Ah, buli muntu alina defending a territory ye. Bolaba Rema kye yayogedde kiri very right ku muzadde. Ekyokuzaala mbasajja ab'enjawulo tekikuteekawo okuza abaana mu reflection yeki? Yemu. Omukyala omufumbo osaana oba kwate kwate nedda. That's why Rema ina respect mu society yaki ya njawulo. Ne Doreen ayagadde n'abyukira statement eyo adominatinge banne abakunami kuba yabakulembera. Nga naye ayagala atekemu satisfaction ye inti. Okukunama si kye kiraga kyetuli. Kyetuli kiri munda. Doreen, tetuli basawo okukebera ekiri munda. Tugenda na kyetulaba. Tetujja tambula na gundi zikebera muki munda. Tobanga musajja mugezi. Yagamba baavumbu obugagga si kye kisiye buli kimu. Yali tayagala bamutuuseeko bulabe. Mukitegeera. Yali kati ye Doreen yategedde nti Rema statement ye emakinga nyuki sense. Naye naagimakingirako sense musaidi ye. Wabula nga kyayagala otegeeza nti wadde bakunama bo naye ate si kye kibali muki mu mutima. Naye tetuffe tetuli basawo okukebera ekiri muki. Yabadde mutuufu yabadde mukyamu. Yabadde mukyamu bukira statement ya Rema wadde nga mutuufu kusaidi ye naye ku Rema kyagezaako otegeeza. Waddengo ina abaana banjawulo. Ebyakutuukako ofuna abaana mu basajja ab'enjawulo. Teyinza kuba reason y'abasajja balala kukwatirira kuweebuula oba naye abaana b'okkula nga balaba akabina k'okalengeza. Yes, ndi ku saidi ya Rema. Ali ku saidi ya Rema. Yes. Doreen omuvuddemu omukubye bukubyo. Simuvuddemu mugeye mutuufu kubanga mbakunami ya defending nti wadde bakunama. Si kye kibali mu mitima. Ne nkuwa reason nti ffe tetulina bukebera mitima. Tutegere nti wadde okunama weeyisa buki bulungi. Naye tetukigaana nti gwe omubakunami oli muki? Okay. Wabula kyetugamba kiri nti Rema as a parent statement ye sigala ki? Lunagwa. Lwaki? Chameleon gravity. Tewali lutalo. Tewali beerawo lutalo. Terusobola kubeerawo. Lwaki? Olwa chameleon ne gravity lwe lumu n'olwanita amonge ne minister. Chameleon ali eno gravity aliwa? Ali eno. Gravity mugezi nnyo. Buli waba agenda techi imba imba. Afuna moment ekola ki? Imba imba si nyimba. Etambula. Jenje mchituli, watuwa tuogela katupaka se, mama mia. Teno tugamba jenje mchituli, simanye nyama ya yobunzali. There is a difference. Na yara bikange yesi vienyo ku. Manyama uli le gravity, na che chitambula. Goloza msiru. Ye ya genzo bukira kamilo, na chimanyi kamilo ntacha alimumbera ya kuruana. Okitegeera tajja ne waba ayagala omulwanyisa kiyongera kkolerani gravity. Kati akimanyi kamiyoni alina staying ki quiet nga olaba aganaga ali pirani epasi. Ayagala epasi ali yakitinga aganaga yakoleki afunemu kuba akimanyi epasi tamanyi kukaayana kwakiyaye kajja mukubirayo miki mweyo game. Kati epasi mugezi asigalayo mu buzannyo bw'obwa Sams ne bwa buvuma atya buleeta ssente. Gravity omuteeka mu namba ki mbayimbi wano? Gravity abayimbi baamaanyi nnyo bangi akyali wala omuteeka mu namba waddayimba ye namba ziri wale naye mu kumi andi ze sisukka kumi. Best of 10. Mukumi talimu akeraita namba mu Uganda. Okweyita ddembe tulina freedom of speech n'okwasensinga kyeweyise weekiri. Kamilioni yamuwadde namba 38. Anti kye nkugambye nti aplayinga kino kyetukola ki kyetuliko anyumira leero n'enkya n'olweggulu onyeninda olulala anyumira muziki wa gravity leero n'enkya n'olweggulu n'eninda oluyimba lw'olulala kati ye yennyini taŋŋanya kwongerayo na luno anti mbana akalulira n'ata mbana akalulira n'ata. Kati wendo wenziwulira. Nyimba terukula. Yes, kati ne nyimba nga katupakase, mama mia, nekolera mali, beikali. Waliwo nyimba nyingi nnyo. Tusimbudde gwe takunyumira. Ziletera kamilioni. Ne regardless kyovola banga bintu bingi bigenda kamilioni. Na yero olwokubanga nyimba ze ziri meaningful. This is why. Abane press conference wait after 20 years. Ne ate bamwogera konti empisa ze sinu. Abayimbi over the world tebaba nkona apisa nunji. Gendo labe vibes cartel. Munda, ala keri, wani, tebaba angakona mpisa nunji, gendo la wawo mwimbi Amerika, omutogo baita 21 Savage, utegera living angeri njalewe lidi, 21 Savage, mukole Kenzo bi, studio ya kukonerewo,
akuwerawo. Yes, abayimbi gangsterism igniting nnyo ba fans. Chovola abayimbi abewombeka tebafuuka kibagala kuba. Ate abayimbi abefujjo ne bakola ki? Kati kamilioni akakabidi akafuna abantu bagambye liyo nna mukana wala manaye kamilioni watu yambye kuba boda. Atagulanga ku motoka ya hizo kunenya. Olaba population wajaude. Ne kati yao msajja wange Bruno K abayagala agamba abantu muno nye emirimu mukole kinyinga temubiriiko kati kubona ali ku good cause ya toza mtaka milioni akuze kubanga umule fujerio. Yes, na yemmo muino dimulaga anti mukoze echi akuze kubawe musigala nga muli kubire nduru abantu abaganda nsekezi basekera ali nakadwa museka yanga alaba chikola chi chikola tuino mugamba nti wa David yonkadde naye ndozo ogirabye damage jekola ki nange nze nyine kamwa kogera lina video nga mpisa ama misikigundo ki amaso ne bulwenji ulira mpulira buki kubanga nakeno omuntu ukirya nga omusajja talina na kintu kye yali ankoze ate nanjagala nanyo nakyusa obulamu bwange okitegeera ye anti kyegana oyinza okweyiya wrongly nokola damage ahead kyengamba nga Ellen skin oyinza olowooza nkulinako sikulinako buzibu sisulawa sisulayo mu Boston. Naye kyenjagala okutegeeza kiri nti Allen Skin ojatuko yagala akalango ka Coca-Cola ezanyo wali akavidiyo ng'ogaaya public relations ne wa market agamba wa market yowaye oja damaginga ki nze nfiriddwa obulango ndi mwogezi mulungi naye oluusi ngeya nempanguluka yes ne kimfiriza obulango buki kati kyobola nava mu t-shirt kwa zimpaga nenzirako muki mutayi nkakkanene nga kyogamba Allen Skin okugaaya kibi okugaaya si kubisi asoose okugaaya abantu bagayiza okuva mu 60 okiwulira amoti ayinankowe yali agaaya amubuuza alabe okitegeera yamumanyi yamuyina naye damage gye weekolako ahead yamaanyi naye nga kutokola ki ate ng'ojja ttuuka ng'enduulu zikendedde ng'owetaaga abantu mwe muyinza olaba Morris Kirya ng'ategeka ekivulu ne mugamba kyamusaze mwamanyira nnamba z'abiveera naye tunula ku basiponsa Morris Kirya aba ne basiponsa 8 Stambiki Bank yunula KCCA Kampalani okitegeera naye omuyimbi n'atuuka n'anoonya kano akalango ne kabula ng'ayina kufuna kaaba abolist okitegeera simanyi agigundi akuleetedde buli abayimbi buli muyimbi ayina empisa embi arrogance mu industry noyinza muwa amagezi njagala muwa amagezi nti ba celebrity bakyusa trend ba LeBron James ba Cristiano Ronaldo ba Lionel Messi bakyusa celebrities mu ne bajjawo abaliri waini ne system ne tekawo ba Drake abantu abali simple and appealing to the chi society bofuka celebrity ofuka captive wa ba fans today ekitali wo mabega kuba tupaka kati kamera nyingi ero laba ba Ronaldo bateba nalekawo abantu bonna n'agenda ewa mongo bano namutwalira esaati namuwahaga to be appealing ebyo byokuba abantu byonna byakola ki byaggwawo palasa ayina emiwulwa weegiti mukuli tusayizinga nampitako nampayo ne ku sente anegezemu wadde okunsongamu ategeere naye disipulini palaso gy'ayina yategeera Eddy Kenzo agenda wala lwa disipulini omuntu wenna ng'ofuuza celebrity ekiba kikufudde kuba focused kati w'otandika okufoka oyo noyisima nkoze ati toli celebrity okitegeera gobera focused tekyo kiyambye Kenzo gende waki ewala nga tusojja Kenzo naye gye tukoma gye yaguma mu nsawo tateekamu wadde olwaga takuwa ne w'omusojjo tayita nazo alemena ddala funa kisa nti akuwe